nensinga bwetambula current affairs kakati olwalero njagala okusasira banywanyi abali eyo nategedde ko waliyo banywanyi abali eyo nga obudde bubafuukidde obudde buli wamu wotunula wakaze buli wotunula omusana gwokezaawo abalina ebisolo babonaabona ho ekintu nno kino omusana weguli empewo gyeri efuwa kyokka ate abannaffe abalala bali ku bizinga ate bo kiyiseewoko kubanga ebizinga bingi byentegeddeko nti mazima ddala n'abantu bakyayinza kutambula bage wange ennyanja ogira weegiriisa ekyosi kimala okuyita bwe kinaggwa tunadda kakati emirimu mingi gifudde ku bizinga ebyenjawulo olw'ensonga nti abantu tebasobola kweta ntala olw'omuyaga noonya obubudamu oguli ku bizinga ebyo naye mwana tutekiri wanooka mbadde ensoma asoma ntaganjula ebigambo mwenyinza okujja bye nnaabagamba nendaba ebizinga Hawaii eno nno state mu America Hawaii bizinga luboboyi lwa bizinga bazita chain islands zigendawo eno bwetange neekwata ngeneetange ekwata weekend eno baabadde ku mugomyo n'okutuusa olwaleero ku bizinga ebya Hawaii Hawaii nkubuulidde nti bizinga bingi byekutte kajegere biri ku Pacific Ocean kilo miles ng'enkumi bbiri obulidde si kilometers miles enkumi bbiri okuva mu Washingtoni okutuuka ku bizinga bino ebya Hawaii eyo gye bali nti United States of America mainland kakati awotubala oyinza oga nti n'obaliramu Washington ogitwaliramu awo noga nti okuva Washington okutuuka Hawaii oyinza okubala miles enkumi bbiri naye nga siteeti ya America yemu ku ezo eziri mu ngeri ey'enjawulo infact ndoza bwe kitabanga kye kyokka kye kizinga kyokka ekimu ekikola obuzingazinga nga siteeti ya America kyakkirizibwa nno okubeera siteeti ya America mwaka gwa 1954 yali August 21 August 1954 ekikkirizibwa kyegatte ku United States of America eyawamu kakati bano ebyabwe byabalunnyanja okusinga naye okutwaliza awamu tugaindi ate bo oyinza kati kale ebyobuvubi babikola naye ate ekizinga kino kyakulya sukuuti beaches ziri eyo n'owemindi asena kakati era ku lw'omukaaga luno olw'omukaaga olwo oluwedde baagwiriddwamu ekibambulira era emu ku beaches eziriyo baabadde bali mbaga omuyaga guno gw'empise gunoonya obubudamu oguli ku bizinga ebimu ebyawano mu Uganda n'ebizinga ebirala mu mawanga gatwetolodde omuyaga gwagenze ne gubuuka ebbanga futi nga 30 ne gugenda gwesolesa ewaabadde buli kizinga ekiri awo embeera neeyonooneka naye ku kizinga eno Hawaii wabaddewo kizinga kyabaddeko embaga mbaga ekutta akabi tomunoonya lwakuba mukwano gwo tomulonda lwakuba akwagala mulonde bayimba kakati omuyaga ne gwekyolesa mazzi gye gaavudde nga mayitirivu ate embaga teyasoose n'esirikamu awo naye teebereza naye ekyawonyeewo yadde keeki okutwaliza awamu ebintu ebirala byonna byayonoonese mwanattu naye keeki yo yalutonze mpozi n'abantu naye obutebe obujjukira joli twabadde mu kuziika yali sipiika n'olaba obutebe nga bugenda naye kazimu kakati guno gwadde muyago gwaleeteddwa empewo nze nno nguyise gunoonya obubudamu ne gutwala obutebe keeki yo yasigaddewo ebintu bikusobera keeki yasigaddewo munnange omuyago gwatandise ku ssaawa 10 ez'olweggulo gwagenze okugwa ng'essaawa ziri mu 4 ez'ekiro kyokka embaga olw'okuba teddibwamu ejja lumu tebaagisazizamu baagenze mu maaso naye eggwanga lyonna oba ekitundu kino kyonna ekizinga kino ekya Hawaii baalangiridde ku bizinga ebyenjawulo baalubbira abayamba abafunye obuzibu baawonyeza oba baanunudde abantu abali eyo mu 2000.
Obo bubenji obabadde bugena okubaawo enkumi bbiri kano bwe bwangu obukozesebwa abasajja aba abazungu awo twandifudde twandifudde ne tugwawo naye bano baakozesezza obwangu ne basobola okununula abantu abo obubenji obwandibaddewo olw'omuyaga ogwo naye teebereza ng'omuyaga guli fuuti abiri mu bbanga awo gwewanise ng'amazzi gajja oyinza okutebereza ekyandiddiridde obwato byonna byabadde biyina okugenda kakati ne bamala nga bakikwasaganyiza kandi ekireetera kino gwemunya mpuliriza kwe kutabangula kw'obutonde bw'ensi kino babadde baaludde okkiraba waakiri mu myaka kkumi egiyise mu bizinga bino ebya Hawaii nga tebalabayo kifaanana ng'ekyo myaka kkumi egiyise labanga emitono naye ssebo mingiko mbanga mbadde temukiraba ate nekyebaasembayo okulaba kyefaanaanyiriza bwefaanaanyiriza kino kubanga g'amazzi agaabuuka ensaka gaali mu fuuti abiri gandi zino zaabadde zikunukkiriza mu asatu olabye kakati okutabangula kw'obutonde bw'ensi kwe kuleese bino kyokka gw'omulungi ampuliriza nga te ffe wano naffe weebiri ebifaanana nga bino nkubuulidde nti ebizinga bingi ne mu Uganda olwaleero munanjulireyo gye muli mugenda kwesanga nga temukyasobola kutambulira ku nnyanja olw'empewo n'omuyaga guli gw'empise gunoonya obubudamu oguli ku bizinga ebyo kale nno okutabangula kw'obutonde bw'ensi olaba ng'ebigambo bino bifaanagana baako ky'okola okuyimirizaawo obutonde bw'ensi kubanga olaba bannaffe abazungu ate ogenda kwesanga nga ate yo mu Europe ate bugumo libatta olwaleero amawanga mu Europe gawerako nga ebbugumo lisinga bwe lyabadde lirina okuba emirundi ebiri bwopimira ku minzaani eya celsius babaze ana plus degrees celsius ye minzaani epima ebipimo bugumo n'ebifaanana bwe bityo kakati era nakyo butonde bwansi naye guno omwezi gwe tulimu gwe munya mpuliriza kasambula ono mukuga ennaku z'omwezi ziri 19 mwezi gwa kasambula kakati bajajjaffe bo wano mu Buganda baali baateekateeka tuli mu World Report sebusinyumya byafaayo bunza ebintu ebigenda maaso World Report galubindi zo nsesetula tukyatambula kakati bajajjaffe baateekateeka bagati ensi eno mu kikula kyayo erina emyaka egy'enjawulo erina Togo ne Dumbya kakati Togo gwe mwaka omukazi olwaleero bw'olaba embuyaga n'olaba ng'enkuba etiisatiisa erimu ebimyanso ogenda kumanya nti tukiibiriza okugenda mu mwaka ogwa Togo nga tutandika n'omwezi guno ogwakasambula we guggwerako awo buli obutonde bw'ensi tumalako kasambula tugende mu muwakanya olwo tulyoke tuyingira omwaka ogwa Togo tugubala kakati tuli mu mwaka musajja omukazi guli gwe tugendamu ensi wabaawo engeri gye yeewakanyamu olw'emyaka gino ng'ogumu guvaawo omulala guyingira ogugenda okuyingira guyo gwamuwakanya mwaka mukazi tugubalaawo muwakanya tuve mu muwakanya tugende mu mutunda mukulukusa bitungotungo museenene ntenvu awo ate tulyoke tuddeyo mu Gatonnya tulyoke tutandikira awo tujje mwaka musajja okutuukira ddala wano wetuli kati bwe bati bwe batematema emyaka naye bwe giba gigenda nga kasambula ono agwerayo tuyingire mu muwakanya wabaawo okuwakanyizibwa n'okunyeenya n'okuyugumya munanjulira laddu zitera nnyo okugwa mu mwezi ogw'omunaana era n'enkuba ey'omwezi ogw'omunaana ogwo gwetugenda okuyingiramu nze gwempise muwakanya bajajjaffe gwe baatuuma muwakanya ojja kujjukira nti wabaawo okubwatuka kw'eggulu kakati ebyo byonna mu birinde kyokka ng'ate temwetantala kwonoona butonde bwansi kubanga bino kuba kwongereza ku lukulu owulidde enteekateeka y'ensi njagadde kukubuulirawo nawo tuyitewo nabyo bitegeere kyokka nga waakiri gye tunaamalira olwaleero njagadde nga tugendagenda mu nsi buyonaani buyonaani bino eby'obutonde bw'ensi n'embeera nga bweri tubimaze katugende buyonaani ye Greece nako ezo nakubuuliddeko gw'omulunya mpuliriza lwadde lunaku lwa mande oba wiiki eringa eggwaako naye kali kasi otegedde nakubuulidde nti waliwo ensonga
Enyonyi neti siye migugu. Yagudde ngeva mu nsi Sabia. Ensi Sabia. Nsi. Hakati. Sabia. Okusinzira ku Buyonani Greece. Sabia ne Ukraine. Ne Jordan. Ne Bangladesh. Baletedde Greece eno jempise Buyonani okusongoza omumwange mmandwa. Era mazima njagala kukubunda nti Buyonani eteeseteese okunyiigira kale n'okwekandagga ng'enenya amawanga gano kubulidde nti Ukraine, Sabia, kakati baligattiseemu awo Bangladesh so ng'ate ebigambo byasoose kuyitingana nti Enyonyi eno yabadde eva Sabia yabadde ekiyibiriza egende mu nsi Yorodani. Laba ekiwemula omugagga kuba kutana ka ntula n'ekiwemula amanyi kutana ka nnyama nnamba. Ano tekyabadde mu nteekateeka nti Enyonyi eyabadde eva Sabia newankubadde nga yabadde erina kuyitira Buyonani mu Greece teyabadde na nteekateeka kugwawo. Neeraba Katonda Sitaani ono aswaza. Enyonyi yalemeredde abagoba baayo munaana abaabadde bagivuga nga yeetisse ttani 12 ez'ebyokulwanyisa omwabadde zibbomu zikatwanga buli kimu kyogereko gwe ky'omanyi nga kyakulwanyisa ttani 12 Nyonyi Antinova yabadde eva Sabia. Laba bwe yalemeredde abasajja abaabadde bagivuga ne basalawo bagende waakiri bagwe ku kimu ku bisaawe mu Athens ne kigaana Ennyonyi n'egwa mu nsi ya Greece. Akabati we kavudde kanzije ngamba mbira Greece. Greece yanyize bigambe era bitambulira ddala okutuuka bijja genda okunzika nga tutambulidde ddala okutuuka mu ddwaniro olw'ensonga nti bano babadde bawuliziganya kunyinya mpuliriza olwaleero we twogerera ebigambo bino ambassador ba ministry y'ensonga z'amawanga amalala munda mu nsi eya Greece emaze okukoowoola ambasada wa Ukraine ajja ababuulira bamubuuza akana n'akataano nga bwe baatandise okukola olukwesikwesi olubaviiriddemu okuswala nga buyinza okubaleetera omukwano okugwawo wakati waabwe n'eggwanga lino erya Buyonani batandika batya okubanga baavuze ebyokulwanyisa babijja Sabia daba bwe bigwa mu nsi ya Greece gwe mwana gwe ebintu bizibu biswaza. Kubanga nkubuulidde nti Enyonyi Antonov A-12 cargo plane ya gwanga buterevu lya nsi ya Ukraine nga ne kampuni ejibuga oba kampuni nanyini nyonyeno bajita Maridian Limited nayo ya gwanga lya Ukraine. Kakati yo Sabia yennyonyola nti okusookera dda basooka ne banyonyola nti Enyonyi yabuuka okuva ku kisaawe Nice Airport mu Sabia nga yeetisse ttani 12 ez'ebyokulwanyisa. N'ensonga lwaki tebaabuulirako ggwanga lya Buyonani kubanga tebaayina nteekateeka egenda kugwa mu nsi eno ya Buyonani naye ssebo bw'oba onooyitira wange tombuulirako ku by'otwala kati tolaba nga mwaswadde munnange Enyonyi eno ey'ebyokulwanyisa bbomu n'ebiringa ng'ebyo bikompola biringa nga ki n'esitula nga okusooka bannyonnyola nti yali egenda Yorodani kaakati bw'etuuka eyina yinginizaayo nnya bweremerera abagoba baayo ne bakuba gye bavudde na bannange Enyonyi tulemeredde naye katugweko mu Greece Enyonyi teyatuukayo neegwa wakati w'ekisaawe kilomitazi nga 4 neegwa wakati awo bo 8 bonna kaputi tebaavaawo munnange bwe balema okuvaawo awo njagala kukubuulira nti embetezi we yava ebibaluka byawulirwa mu Greece kakati ate tugenze ku lutalo olubadde mu nsi ey'e Ukraine ate luzze wano genda okwekkaanya nga mazima ddala si lutalo kabadde kabenje kyatwala essaawa nga baganya abanaataasa okugenda bataase kubanga ebbomu zaali zeebalula nga neyingini zibaluka bitali luno munnange kino bwe kiggwa ne batandika okunoonyereza nti kale byabadde byakulwanyisa byabadde biragawa olwaleero lwe bakizuula nti newankubadde nga bategeezezza nti ebyokulwanyisa bino nga Sabia yennyonnyodde nti byali bigenda mu Ministry of Defense eyensi Bangladesh naye kisoboka okuba wadde nga tekinnakakasibwa nti Ukraine ebyokulwanyisa bino yabiyinako akakwate ddala
tukange sirisi kubanga mwe baba nga bajivuga bayo ne kampuni nanyini nyonyenu yayo ya ate byokulwanyisa bigana bityo kubebi yayo wakati mukasanda likerimu akokufuna byokulwanyisa era bitekedwa kuba byayo na ye abakulu babadete bavanga yokutanya nsonga kuganti dalabyali byaffe banange aa neka te ambasada bamuyise kubanga gumunya mpuliriza egwanga eryabu yonani teriri nakalave nakamu ya daka biwe kati kugwanga eria Ukraine era ne mumbere eno mwetuli eyo rutalo kunonyanya wagirani ruja kujukira mabega una kugamba nti amawanga agabadde gakazza bambasada babu mugwanga eria Ukraine abali badduka yo ruvanyuma ruo kubaho ko rutalo Russia ko yakola kugwanga eria Ukraine Greece yemu kubasoka bungereza awo America kakati ne Greece ne bazaya ababaka ebitebe byabwe ne babigule kitegeeza nti omukwano gubaddewo ojja kujukira ne mwako gwa 2018 mubamwa abawagira egwa